Natunulidde Sami ng'ali mu kkooti amaziga ne gankulukuta. Ne nzijukira Sami nga maama we akaaba amaziga. Namugamba Sami weesonyiwe ebyobufuzi. Sami n'agamba maama nfiirira ggwanga lyange. Sami walina munno gwe wali okola naye komedi. Ye yageziwala n'ava mu ebyo ebintu by'olimu. Sami obadde mu bulamu obulungi. Sami obadde kata nga weeyagala otambula mu manyonyi nga w'oyagala ogenda buli wamu. Sami buno obulamu bwe bukusingira obulungi Sami mazima. Sami navaawo ne nkugamba bano bannayuganda tebasiima bagenda kusudiyanga busudiya. First of all obadde wabweru. Bobi Yanga ng'ali bweru. Bobi Yanga bamuyingiza munda ne bamusiba. Ng'okirabako gwe nnyininnyini n'amaaso go. Gwe n'otabonerera era n'olabanga mu butuufu olina kubeeramu ebyo ebintu ebyo eby'ekisirusiru mbusimanyi olumirirwa ggwanga lyo. Teri munnayuganda gw'olumirirwa kubanga ab'olumirirwa bali mu bulamu beeyagala. Amabaala gakola bali ku bbiya waabwe banywa mbw'olumirirwa bo bali mu kuspendinga. Abalala bayingiza ssente emirimu gyabwe gitambula. Oli mukomera buli we bakuleeta mu kkooti bakugamba ojja kudda ennaku z'omwezi bweziti. Ojja kudda ennaku z'omwezi ezitamanyikibbwa. Ensi etambula gw'oli mu kkomera. Sami teri muntu gw'ogenda kulumirirwa kubanga ne bannabyabufuzi omulimu gwabwe gwe bandikoze ogwetaddemu kuba munnabyabufuzi ye oluyingira paliyamenti aba agenda kusasulwa. Kyekimutunza ebyobugagga bye byonna byonna n'atunda ettaka n'atunda amayumba n'ateeka ssente ezo mu politics ne yeesimbawo. It's not because nti alumirirwa eggwanga lye wabula ekimutunze ettaka okwesimbawo asuubirayo musaala okumala emyaka mukaaga. Teri golooza lwaki munnabyabufuzi tatunda ttaka n'agabira abanaku wabula atunda ttaka kukola kampeyini ze. Politics ekibatunze ebintu byabwe byonna byonna kujja kwesimbawo. Gwe lwaki oba oteekayo future yo n'obulamu bwo? Baba bakulembeze baffe we babasiba tebasiibayo mu makomera ogenda okulaba nti looyaze era ojja kuwulira mbu Sami Bobi Yanga baani be bali mu makomera. Ye weewuunye lwaki omukisa gw'abaana okufuluma tebatwala mmwe bo be bafuluma ne famire zaabwe ze zifuluma. Sami bantu bangi nnyo abavubuka bangi nnyo mulemereddwa okukola mulemereddwa okufa ku future zammwe muzze mu bintu binene eby'ekisirusiru. Simanya mulumirirwa ggwanga lyammwe at the end of the day ne mu ending up nga muli mu makomera. Teriyo munnabyabufuzi akwata bintu bye n'atunda bikalu n'atafunamu era bateekamu n'atunda ettaka lye n'atunda ennyumba ne yeesimbawo. Kuba kimanyi nti omwezi gugenda kuggwako ng'afuna obukadde asatu gwe Sami ofuniramuwa n'ebibiina byabwe byennyini buli mwezi omubaka wa paliyamenti alina okuwaayo akakadde mwe muli ebbali mubonaabona. So Sami si mawulire malungi bambi onkwasizza nnyo ennaku naye ekineno kikubeerera ekyokuyiga teri yakkaka. Fe bintu tubibaddemu bannayuganda tebasiima fe baatusibaasibadda ne bagamba wali okoze eki aba bantu tebasiima. Imagine kati bo bakola emirimu gyabwe gitambula kale we baba bakulumirirwa. Toyinza gamba oyo nti kale jangu wendi nze nfulume teri asobola kukkiriza. Ate nga n'ebyokola bonna basobola bikololooza lwaki tebabikola. Kitegeeza gwe musiru okukola ebyo ate bo be bagezi okubanga boogera bwogezi nga tebakozesa bikolwa. Tosobola kulwana gavumenti gimalako. Uno omukulembeze wamwe baamukubye ttiyaggaasi n'endowooza olaba komedi gwe bamukolamu. Tosobola lwana gavumenti gwe muntu omu olaba opposition namba eremeerwa osuula gavumenti kati ate gwe omuntu omu. Kale Sami tumusabire kuba bambi yannaku yenna matama gazimbyo mumwa gugezze gusongose.